Esther, emkaza inzo ku saga nangi nanga ne Paul ngina kuzinto chanda bawo ekafunye yo ka baby akalala ne mugamba wa kati gwe queen wali wa kusinga I met Paul in 2000, but before we were family friends. Twali ba family emwe, like nga abazadde baffe ba mikwano nnyo. So nga tulinga tugambe ba Luganda. Baali basula kumpi naffe. Awe natandikira omwegomba ate nga ffenna tuli baana bato. Before nali mumanyi. Naye okusinkanira ddala naye tebajogereko naye oba about a relation. It was 2000, that's when I met him. Naye kati twagenda nnyo mu maaso, because 2000 I was in senior 2. Awo ne nsooka ate ne mubulako nenzirayo ku ssomero, so naddamu n'andaba ate mu senior 3. So ebitandika ngeri ebyo ekitobo obimanyi, ebiseera ebyo nze nali sisoma ate nga yasoma. Bwe bityo bye byatandika kubanga twagalana. So okubeera ennyo naye nti tuli mu relationship. It was 2001, and that is when I had my first pregnancy. Paul, though twali bato naye nga mukakamu, nga muvubuka mulungi, tatwala bintu speedi, ebintu byo byonna bikola mpola. Omusajja muwulize, and let me say he was my first cat. Tekisangika musajja kuba nti akuzaddemu omwana nga oli muto ate saawa zino okyali naye ate agenda kuweddinga, tekisangika. Sisobola kwerabira buli lunaku Paul yakera ku makya n'angamba, Esther, Haruna Mubiru agenda kulonchinga ku Africana. I couldn't believe kuba waliwo oluyimba lwe yali ayagala ennyo ku Haruna Mubiru, n'angamba njagala nnyo oluyimba luno, so njagala ogenda olabe live. N'angamba we are going to sleep in Kampala. Banaye sebaka. Sebaka, ne neetegeka, ne tugende Kampala ku Africana. We had fun, twali babiri. We had fun, ne tuva ku Africana, ne tweyongerayo ewalala. We spent 2 nights in Kampala. Esther, kimanyi ku ye ayagala nnyo n'omutwala out, ayagala nnyo green ne blue oyo mulungi, ne maroon okusingira ddala ne black. Kyovula avuga akamutuka kaka black tayagala katagamba okyusa ne black. She's a good woman. Aba ayagala nnyo ebirungi, kubeera nnyo out yebimunyumira. Paul ayagala ebintu ebirungi, yegomba ennyumba ennungi, bwalaba emmotoka ennungi, bwalaba ye ayagala nnyo ebintu ebirungi. Mukazi wange mwagalako kimu nti mugonvu, tawuliriza ngamba, awuliriza nze, era ebiseera ebisinga olina bw'aleeta olugambo agamba nja kumubuuza mwennyini. So mukaka mugendi. Ate ne byetuyisemu okutuuka ku kino byonna bibadde bukakamu bwe. Njagala nnyo, ayagala nnyo abaana, so tuba tusaaga naye, tusaaga n'abaana baffe. Abaana baffe tubalabirira bulungi nga bwe kyetaagisa mu families bwe kibeera. Poosi musajja mukambwe, musajja mukakamu nnyo. Si uyo musajja gwenza ogamba nti temusobola kusaaga. Moments zetera okusaagiramu naye. Let me say. Tugenze out ewaka ngo batulina abaana, tutera okusaaga ennyo naye, n'okusaaga ennyo naye nga tulina kye tumusaba, nga tulina kye tumwagalako. Awo tuba tulina okuzannyawo obuzannyo. Sheri bwe tweyita oba bebi? He calls me Sheri, I call him honey. Kibebi kyange manji kyammatira. Ndi musajja mulungi, of course ondaba.
twali tutudde twali mu kisenge nga yebase ku buliri nga ntudde ku buliri so n'antunuulira kolo yali akomyewo leeti kati natulira saanyiga saakola ki kati natulira ngamba ha naye mukazi wange ngenda kukuba empeta n'ebyenda bikwetokodde ngenda kukola embaga kubanga mukyala wange mwagala ate asaanidde okutuukana n'okumugatta tendi musajja mukristaayo mateeka g'ekkanisa yaffe tulina kuba bagatte ate nga n'omuntu gwe nnina mwekakasa mutuufu okubanga tugattibwa webali kunjagala webali kunninda nemmala bayisini ya 60 ngo nninze okuva 2001 naye ng'olinze nti yandibeera ne Esther tekisangika naye thank you so much mukama akuwa omukisa akunkuumire webali kunteeka mu bwesigwa n'onkuba embaga n'essaawa eno nneebaza weebaza era ebiseera ebisinga bwe tubeera naye nga tuli mu moment tulina akayimba kano akapya akajja aka Pastor Bugembe ennaku zino ke kaliwo Katonda yabadde mwene ensonga mama gy'oli taata gy'ali waliwo oluusi ne bebi waffe wajja awalito gal najja n'akatuyimbiramu so tukaagala nnyo ennaku zino ke kamukutte ennyo mbabire Katonda yabadde mwene nsonga Katonda yabadde mwene nsonga Wanga fe ngaffe family size zali obulungi ennyo naye Katonda waffe akoze ne tufuuka kino kituli esaawa eno Katonda yabadde mwene nsonga Katonda yabadde mwene nsonga Unjagadde nga tata wange. I lost my father, but I don't regret. I have a father, that is Paul Bugingo, tata wange. Tata watali oba mama, Paul abaddewo nnyo, oba baganda bange. Buli omu teri atamanyi kuba waliwo akaseera akazibu ennyo ke twayitamu. Bwe nalwala, ne bangamba nti bagenda kunongosereza wano, abalala ulcers, ne bagamba nina cancer, ne Paul yeewaayo n'ayimirira. Era yayimirira nga taata yayimirira mu kifaananyi kya Katonda n'asalawo n'antwala India simanyi nga nandituuse ku kino saawa zino but it was Paul and God so Paul thank you so much bino byonna bye twayitamu wandaga nti oli taata kakasa Esther ensonga gye tugenda mu saawa eno tugenda mu bufumbo obutukuvu era tugenda kutukuza obufumbo bwaffe Mugenda kudda bujja n'osinga bwe bubadde. Always love you, pray for you. Thank you so much. Thank you for standing with me. Webalula kino ky'onkoledde n'onkuba embaga. Nzaani, but thank you so much. Webale nnyo okusalawo. Ate webale kwagala Katonda. Webale nnyo, webalire ddala. Era njagala obufumbo bwaffe bubeeremu emirembe n'essanyu. Abaana baffe babe basanyufu ne bakadde baffe bonna. Era njagala okukakasa mu nsonga eno gye tugendamu tewali kijja kugenda bubi ate bugenda kweyongera n'okulungi wano okusinga bwe bubadde takumira mpera